Waliwo abalwadde abali mu malwaliro, Katonda omuyinza w'ebintu byonna. Waliwo bamulekwa, Katonda omuyinza w'ebintu byonna. Waliwo kabaka wa bakabaka, Mukama, bali mu makomera abasibe bonna tubalowoozaako, era Katonda waffe tubasabira, Katonda omuyinza w'ebintu byonna. Waliwo, Mukama, abanyigirizibwa ensi eno, Katonda, ebigenda mu maaso, Katonda omuyinza ebintu byonna, Mukama, ebintu by'abantu nga bimenyebwa, bukonteyina nga busendebwa, amaduuka nga gamenyebwa mu bbanga ettono. Katonda omuyinza w'ebintu byonna, twegayirira nga twetikka obulumi obwo bannaffe bonna bwe bayitamu, nga tusaba Katonda omuyinza w'ebintu byonna okwate ku bakulembeze baffe abavunaanyizibwa, bawa abantu obudde, babawa ekiseera, Katonda omuyinza w'ebintu byonna, nabo balyoke bayinza okuteekateeka we bayinza okudda oba n'okubateekerateekera. Kwe kusaba kwaffe, Katonda omuyinza w'ebintu byonna. Tujjukidde ekkanisa yaffe ne byonna ebigisoomooza, eggwanga lyaffe ne byonna, Katonda omuyinza w'ebintu byonna. Emisaala gy'ebintu nga girinnya, nga gyeyongera, kabaka wa bakabaka, teekawo okuluŋŋamizibwa, emisolo n'amateeka agayisibwa, teekawo okuluŋŋamya eri palamenti yaffe, Katonda omuyinza w'ebintu byonna, ng'amateeka ne byonna ebiyisibwa nga biyamba abantu bonna okuviira ddala ku wa wansi n'okutuuka owa waggulu kwasembayo. Mukama, tusabye otuwulire, era Mukama, obuwanguzi bubeewo nga tukkiririza mu ggwe Yesu, era gwe gwe tusabye mu linnya lya Kitaffe n'ery'Omwana era n'ery'Omwoyo Omutukuvu. Tusabidde ebintu bingi kubanga tulina stop over 9 okujjukira Mukama waffe nti yajja ayimirira nga waliwo ensonga ez'enjawulo kumukwatirako omusaalaba. Yayimirira okusobola ng'agudde ne bamukuba n'asituka. Tuzze tusabira ebintu ebyenjawulo, naye ng'omulundi guno tutunuulidde ekigambo sacrifice, era kyetukulembeza mu byonna. Mukama waffe Yesu yeewaayo n'asaddaako obulamu bwe okulaba nti abantu tubeera n'obulamu, tubeerawo nga tuli bulungi. Naye abantu baffe olwaleero tebali willing kusacrificinga, kuwaayo bulamu bwabwe ku lw'abalala. Omubuulizi mumulabye wano ng'asabira ku point eno okulaba nti Yesu yayambibwako mu kusitula omusaalaba. Waliwo abantu abayimirira okuyambako abalala. Abantu babamenyedde ebintu byabwe ku nguudo, naye tebabaliyiriridde kumugamba nti munnaffe wakazimba, tulaba ne tutakugobaawo, naye katwagala kulongoosa kibuga, kwatayo obukadde 2, kwatayo obukadde 3, genda otandikire awo. Ng'olaba omuntu okulumirirwa munne tekiriiwo. Abantu bangi bakuba kampeyini ne basuubiza ebintu bingi, naye tebabikola kubanga tebali willing kwejjako kyabwe kuyamba balala n'okuyimirira nabo, wabula batunulira kimu, kwekkusa na kubeera bulungi. N'olwekyo ze essaala zino zetugenda nga tusaba, tusabira eggwanga tugati omukulembeze w'eggwanga ayinza genda kyenkana ki mu kwefiiriza okuyamba abantu be babeere bulungi, babeere n'eddagala mu ddwaliro, enguudo zikolebwe na buli wamu wonna wabeerewo essanyu. Gwe taata mu maka go oyinza genda kyenkana ki okwefiiriza famire ye ebeere bulungi, ebeere n'ebyenfuna, oweerere abaana okusinga okubalekera bamaama? Bamaama kakati abamu be bataata, be bamaama be baweerera abaana baabwe, naye nga taata waali anywa bunywi mwenge ne sente azikwanamu bakazi. Oyinza kwefiiriza kyenkana ki okubeerawo n'otaasa abantu bo, n'otaasa famire yo, n'otaasa abakuliraanye, baneighbour bo ne community y'otwala? Gwe gwe mulamwa gwe tutunuulidde, era tusaba Katonda awulire essaala zaffe. Kibi nnyo omuntu okubeera mu busibe naye nga tataasibwa, tayitibwa na mu kkooti kuwoza. Mulimu n'abatamanyi misango gye baakola ne bamusiba, naye nga tewategeereddwa musango gwe yakola. Ekintu ekyo kye tuyimiriddemu mu kusaba nga tugamba nti kale lwakiri bamutwale mu kkooti, bamubulire omusango gwe, baleete obujulizi. Bw'aba nga gumusinga ategeerebwe emyaka gy'asaliddwa, bw'aba nga tegumusinga ateebwe, kubanga bangi abakwatibwa mu ngeri etategeerekeka. Era tulina abaluganda lwaffe bangi, tulina abakristaayo baffe bangi betugenda okulambula mu makomera nga babataddeyo naye nga tebamanyi kiddako. Kyokka ate mu by'omwoyo waliwo okusibibwa okw'omwoyo. Ng'otambula olinga asumuluddwa, naye nga wasibibwa. Sitaani akusibye nga n'ebyokola tebikwatagana, n'ebyokola tebitegeerekeka, ng'amaka go tegali bulungi, olinga aliko ebisiraani, kubanga gwe buli kino ekijja kikosa ggwe, kino bwe kijja amataba gakuba ggwe. Waliwo obusibe bwe twetaaga okusaba Mukama atusumulule, tutambule nga tuli bawanguzi.